Love feeling. What is love? Definition. It's what I want to know. Love. Love is the Kankwo definition. Never love again. Love is the feeling you feel when you are about to feel the feeling you never felt it before. That feeling you feel when you are about to feel the feeling you never felt. Wenzirira bolaba nyingi de kisenge ngoberera kisenge cha fecha abana omukazi nga muli bafumbo no mwami wo olina kubanga mwa sex buli lunaku buli kaseera sina buli lunaku buli kaseera buli kadde olina kuba ready siko wa ande jo chechu chetu gami kya bamanyira abu twasigala ba gami mbuno omukazi we nkoma ekango berera ntuka musengene sechu ndio lwo kutoka iliba guluba bobango already otegete Nchinze bwentu kane nyingire kisenge kyentegeza kicho nawo jango bongo bumazo tuninga kakati okitegeera ate wino teka wembelela anti olabe sibu lwachi nkusanga wesa bise mujini olabe sibu bugume osanga nga mbugu muli akukola olako ba computer ba laptop yonna otuke sera nola nga yeta za ku refreshinga ka refresh ako ye sex mulambo omuntu bovokola Oda awaka wo is na stress wa jam. Oruduka bwati ku mulyango gwe nyumba okujja mubiri basoke bakuwe. Yes. Ebe bili soke binabuke mu kachobera bakuwe kuchokulya olie. Owo kyaluwoza ku bwomi bwe mmere eno nyima kuwadde. Nofuna obulala. Nofuna obulala kati ate nabo oyina yo kudda mu refreshing oje mu mmere. Kuba tagera kuloza mmere yo bwaba agenda. Oyina mu refreshing agenda mwerere nga mayika tingira kusamu bipya. Kasa muba free buli omweri munne. Okay, so we need to be. Lwacho loza nti no chikadi. Atende ekipene we kitabawo kasitale mera wali we wamufunira. Ah, chogamba kankuguze. Toli ala ku chips mbula mu. Bwoboge no ziliya. Omera ke togenda tumubira kuanga waziliya akodda. Anti ziwa mazanja. Anti ko zo. Endya jogendo ziliya mu yegendo kuziwo message nya olenga bonabu monde busi. Ekyo kubi. Muyige ebintu ndio musajja wange. Anyumirwa kino kisero kitekere topic ya fifa tugenda ogenda mulimu omusajja nga ye tayagala kawerete ayagala kuita mulusaba waliwo abasajja bagamba tiliyo men eh a hunt from deep jungles yes true nga agera mu kibira kikwakuza joyo musoko omuleke zisa yesonga yigire sakatira banga yagala ekyo yagala mbere awonga sefa zika ebu teka koye kya yagala ya obuyonjo solo okubera omuyo ezili ko nyingi ekisoka kyo ino okumanya bwebuba mwefuna no omuntu wo mwalagana ki teyangamba muno baby njagala anta ayi yeso kusanga katukuyambe ngozi se kuzimbera atakugamba tino wai bino bisibya nawo mere wai katukuyambe abantu bayambe ko abalabi tuzimbera la ngamwakefu nabwe muti yale munange mutegera ngamwakefu nabwe muti waliwe olusoka ulibayita jaka akabati
awo wozulira munno akawuu era wabugambira naye mkwano enkwa weno njiyonse naye babbe enkwa wabaziyo una manyichi kati bwira chigwe ori unabera kumbuza ati okutuba kuyonka unabo buzize enkwa enkwa weno lwabanji yonse nkamutegera naye yongero jishevinge ngambuli vanyuma lwa wiki obanna kusatu nti a munange kale cha namukake wabadde wazisemuko Mwebu ulide, chikolo bubi, anasajia wenda kuzeno, walawe chita mwenyumide, anyumia, ageya. Na wakazi, wakazi we mkyo, ademu wakazi mwino mwze, kasamu kutegea, kasamu kutegea, kasamu kutegea, rufu na choi chaya, mtu kumula mubana, mtu sula, kuzare munga, kakao, mwini ya sajete no producer, mwini ya kunga mambo mkazi ya mkazi, mambo mkazi ya mkoze sezo, mwini, mambo mtu koze, mwini, echirara, mwete kateka kemi, I'm going to go to the house. Mwami ya mabere